I'll create new heavens and a new earth. The former things will not be remembered, nor will they come to mind. But be glad and rejoice forever in what I will create. For I will create Jerusalem to be a delight, and its people a joy. But okay, yeah, this scripture etujukiza okubeera nga tuli grateful, nga tuli tusiima Mukama, tusiima abantu abatwetoolodde. I just want to remind you ng'omwaka guli mu kuggwaako, let us be grateful. I had a preacher preaching and he was saying that you don't need to be grateful for the things you have or you've gotten, but you need to be grateful for even those things that you've not gotten. Maybe you are sick, you've not yet recovered, but be grateful that you're going to recover anytime soon. Don't be there miserable or complaining. There's also a scripture in Hosea mbadde njisomera munange timi yange wano ngamba gamba olumu twonona n'akamwa kaffe naye Mukama atugamba twenenye tukozesa by'obumwa bwaffe. Especially now I'm concentrating to people that are sick, or if you've ever been sick, you know how we complain when we are sick. Ogamba naye Mukama lwaki mwana wange yandibadde ani. So twenenyeze Mukama atusaasire era atusonyiwe, but also let's learn to be grateful before God and before people. Mukama akozesa abantu bw'otasiima oyo muntu aba olidde Mukama z'amanya. So let us learn to be grateful and also be very patient mu mbeera zetuyitamu. Like I said, it's the health show and it's a Wednesday. My name is Gift Nakayinga. I'm not alone in the studio. I want at this point of time to welcome my guest tonight, Dr. Mwanguzi. Ate atubuzeeko, then oluvannyuma tugenda kuba tutandikirawo ne program yaffe ey'olwaleero. Dr. tusanyuse okulaba. Kali nyabo. Osibye otya ssebo? Bulungi nyabo. Osibye otya ero? Ndi bulungi. Abalabi bange soko babuzeeko obanirize ku program. Neyanziza omukisa guno gompadde okunkyaza. Ate ndi musanyufu era okulabikirako ku mpewo za Good TV. Amanya gange nze Muwanguzi Shadrack nga nkolera mu ddwaliro ekkulu ery'e Mengo. Ate era nga nze akulembera ekibiina kya Health Touch Uganda. Health Touch Uganda kibiina ekitumbula ebyobulamu mu bitundu eyo gye tubeera kuyita mu nkola ez'enjawulo, era nga bakimanyi ndi wano olwaleero nga bakimanyi ngenda kuba njogera ku nsonga nga bwe tugenda okuzoogerako. Okay, tubatumidde nnyo ab'e Mengo ne Health Touch Uganda. Health Touch Uganda. Tweyanziza nnyo kubanga ate mutusindikidde Dr. Mwanguzi oba ye yesindise CEO, boss is boss. But well, today being a Wednesday and this is the whole show, twagala tube nga concentrating ku nsonga y'ebyobulamu. November is like any other month of the year. Mubeeramu ennaku ez'enjawulo ezikuzibwa ez'ebyobulamu, ate mubeeramu emiramwa gye basimbako essira. Olwokusatu oluwedde twali wano nga twogera ku breast cancer era nga twalina omwezi ogw'ekkumi gwali mwezi gwa breast cancer awareness, omwezi ogw'ekkumi. So ne tugamba lwaki nedda kati ate twongerezeeko eddoboozi. So n'olwaleero tusazeewo okwongereza eddoboozi ate ku kika kya kansa ekirala nga oyo ye prostate cancer. Abakugu mu lulimi Oluganda baŋŋambye kookolo wa katungulu, prostate eyitibwa katungulu. So bw'owulira ekigambo katungulu, don't be like oba boogera ku ki. Okay, yeah, teweebuuze oba boogera ku ki, tugenda kuba nga tutegeeza prostate. So olwaleero tugenda kusimba essira ku kumanyisa buli ssekinoomu ali eyo ku kansa wa katungulu gwe tuyise prostate cancer. So tugenda kuba tutandikirawo kubanga twandiyagadde okuba nga tufuna abakubi baffe okuba amasimu. Olwokusatu oluwedde mwatukola bulungi nnyo naye lwakuba obudde tebwatumala ne kibanga abamu tetwasobola kuwulira biki bimwogera oba okubaddamu abasindika message ku WhatsApp. Naye olwaleero message ze tutaasoma ze tugenda kuba nga tuzitandikirako bwe tunaaba tuguddewo message n'amasimu, but osobola okuba nga ate weetegeka okuba nga okuba essimu zigenda kubeerako awo ku screen mu dakiika ntono nnyo. Nja kuba mbagamba ate tutandike okukuba amasimu. Olwaleero twogera ku prostate cancer. Kangenderewo ewa Dr. Mwanguzi abe nga atunnyonnyola prostate kyeki, nga prostate ate prostate cancer kyeki. Tugenda kutunuulira ebintu eby'enjawulo, gwe sigala ate nga olindiridde. Kakati prostate oba akatungulu k'abasajja kantu akalinga bulaba akanyeebwa
kali wansi w'olubuto tummy oba abdomen katudde wansi w'akawaga akatereka omusulo kasangibwa mu basajja bokka kyova olaba olumu tuteekako akagambo nti akatungulu k'abasajja singa abategeeza nti n'abakyala balina akatungulu kaabwe naye kasangibwa mu basajja bokka era prostate eno ekola omulimu gw'amaanyi mu mirimu omusajja gy'akola ng'omuntu nti erina amazzi geekola eringa glands endala ezifulumya amazzi erina amazzi geekola amazzi ago gayambako nnyo mu kisenge oba bwenjogera bwotyo ndowooza ali wake yasobola okukitegeera so amazzi g'omwami gafulumya ag'omu kisenge agasinga obungi ku go agatambuza enkwaso gaviira ddala mu prostate muno ate oluwuzi oba akaseke akatwala omusulo okuva mu kawago okufuluma wabweru omwami ng'afuuyisa kayitira mu katungulu ako oba mu prostate eyo kyova olaba nti ebiseera ebisinga bwefuna obuzibu ebimu ku bisooka okusumbuyibwa y'engeri omuntu gy'afuuyisaamu kubanga kayitira ddala mu akaseke ako kayitira ddala mu katungulu ako oba mu prostate eyo so eyo ye prostate buli musajja agirina then cancer bantu bangi bakiwulira ekigambo kikozesebwa nina cancer naye abasinga balowooza cancer kitegeeza kizimba buzimba naye ekigambo cancer oba wakukitegeera kitegeeza nti obutofaali bw'omubiri bwekubisaamu ku speed eya waggulu omubiri nga si gwe gugifuga kuba buli kitundu kya mubiri kirina obutofaali bwakyo nga bwolaba ekizimbe nti kizimbibwa amabulooka so ne prostate oba n'ekitundu ekirala kyonna ekyomubiri kirina obutofaali bwakyo so ne prostate ebulina naye singa butandika okwekubisaamu ku sipiidi ya waggulu ate ne bufuna n'obusobozi obutambula okuva mu kifo ekimu okugenda mu kifo ekirala okutandikira ku bitundu ebiriraanyeewo oba n'okutambulira ddala olugendo oluwanvu awo tugamba nti omuntu afunye kansa oba kookolo so bwe kibanga ekintu ekyo kituuse ku butofaali buno obwa prostate oba obwakatungulu k'abasajja tugamba nti omuntu afunye prostate cancer oba kookolo w'akatungulu k'abasajja ekirwadde ekizibu ennyo era ekikosa abantu bangi wano mu ggwanga Uganda. Kyeyanziza nnyo Dr. kirabika ate batulambulidde bulungi. Prostate cancer kyeki twagala ayina kyakonyeko nagamba nti ekireese obuzibu wano mu ggwanga Uganda twagala tumanye tulina muwendo gw'abalwadde abasajja benkana ki abafuna buno obulwadde? Obulwadde buno tebuli no common mu Uganda mokka wabula okwetooloola ensi yonna oba obazeebazeemu ku kansa akosa abasajja ku lukalu lwa Africa kansa wa prostate akwata kifo kisooka mu nsi yonna akwata kifo kyakubiri wano mu Uganda akwata kifo kisooka mu kansa asinga okukosa abasajja so muyitirivu nnyo tulina challenge wano mu nsi zaffe nga Uganda nti tetusobola kumanyira ddala muwendo gw'abantu balina kizibu kino olw'okuba nti kati nga boolaba Uganda Cancer Institute abalwadde abasinga obungi gye bajjanjabirwa ate abasinga obungi era gye bategeerebwa nti balina obulwadde buno ate nga waliwo ebifo bingi ebiyinza okubaamu abantu abalina obulwadde buno so tetumanyidde ddala muwendo naye nga kyetumanyi for sure nti abantu abasinga obungi abareportinga abasajja ku Uganda Cancer Institute nga balina kansa ono owa prostate abakwata kifo kisooka ekirala okusinziira ku kunoonyereza kwe tukola n'omuwendo gw'abantu abalina kansa ono gugenze gulinya oba waliwo kye tuyita incident okugamba nti abantu abakeberebwa ne babeera diagnosed oba nekikakasibwa nti balina obulwadde bwa kansa ono owa prostate muwendo ogwo gugenze gulinya oba incident ene egenze erinnya nti olwaleero waliwo okunoonyereza okwalaga nti abasajja 65 ku buli basajja emitwalo 10 100,000 ubala abasajja emitwalo 10 ogenda kusangako abasajja 65 ku bo nga balina kansa ono ate omuwendo guno rate yagwo kwekulira era naye egenze erinnya nti buli mwaka tulina 5% nti ebitundu 5 ku buli 100
biba byeyongeddeko okusinziira ku rate gye mubadde nayo omwaka oguwedde. So ekyo kikulaga nti abantu bayitirivu nnyo abafuna obulwadde buno. Ate challenge tulina wano nti abasinga obungi tugenda okuzuula nti balina obulwadde buno nga ebiseera biyise, nga obulwadde bumaze okukula, nga kuba abasinga obungi 9 ku buli 100 betufuna babeera mu stage ey'okuna, ate nga ziri stage nnyo ekitegeeza ey'okuna yesembayo. Era bangi ku bo olw'okuba nti babeera bazzereti tuba tetulina kyamaanyi kye tuba tusobola kubakolera ku kaseera ako kuba obulwadde buba bumaze okusaasaana. Ate nga singa tuba nga tubutegedde obudde nga bukyali, ng'akyali mu stage esooka, omuntu yakamufuna tannaba kukosa bitundu bya mubiri bingi, tannaba kusaasaanira mu bitundu bya mubiri bingi, tuba tusobola okumukolako era nawonera ddala ne tugamba nti oli alina obulwadde obwa kansa wa katungulu k'abasajja ba prostate cancer, naye yawona olw'okuba nti twamufuna ng'obudde bukyali. Kikola ne ku kansa omulala yenna nti gy'okoma okumuzuula ng'obudde bukyali, obujjanjabi nabwo buba busobola okukolera ddala ekyo kyoyagala bukole. Naye olw'okuba nti abantu bajja leeti, tukizuula leeti, abasinga obungi tebayambibwa nga bwe kyandyetaagisiza. Tweyanziza nnyo Dr. Ate abakatwegattako tuli mu kutunuulira prostate cancer abalina ebibuuzo nga osobola obbiwandiika ku WhatsApp, osobola okukozesa enamba eri ku screen noti 788 ate notusindikira obubaka ku WhatsApp. Naye abaagala okuba noti 2 noti 9 noti 4 noti emu noti naye mugenda kuba edda ngenda kuba mbagamba ddi tugenda okuba katutunuulire biki ebisobola okuleetera omuntu okufuna ono kansa kookolo wa katungulu, biki what we should call the risk factors. Ate oluvannyuma bw'oba oli eyo ng'oli mwami, biki by'oyinza okulabirako nti kati kirabika ndi mu kufuna ono kansa wa katungulu oba namufunye dda, ate omusawo abe ng'abituyisirizaamu. Kakati endwadde ezimu ziba n'ekireeta kye tuyita cause. Gamba nti katugeze obulwadde bw'Ebola ekibuleeta kawuka akaleeta Ebola. Naye obulwadde buno obwa kansa oba kookolo wa katungulu k'abasajja ba prostate cancer tewaliiwo kibuleeta kye tusobola kusongako ne tugamba nti kino kye kibuleeta. Naye waliwo ebintu ebyongeza emikisa gy'omuntu okufuna obulwadde buno ze tuyita risk factors. Waliwo risk factors omuntu zasobola okubaako kyakola n'azikyusa emikisa gye ne gikendeera, naye ate waliwo nezootasobola kukyusa gwe ng'omuntu, ziri non-modifiable. Kati eziri non-modifiable gy'emyaka, omuntu omwami kasita akula emyaka gye ne gigenda nga gisoolobamu okuviira ddala ku myaka 4, 5 n'okugenda waggulu, emikisa gye egy'okufuna kansa ono gigenda girinnya. Ekirala, famire mwe tuzaalibwa mulimu abamu nga kitambulira mu musaayi, nti singa omwana azaalibwa taata ono n'afuna obulwadde buno, emikisa gy'omwana ono omulenzi gwe bazadde nagyo gijja kubeera waggulu okufuna obulwadde buno. So ebyo bye bimu ku bintu ebiri non-modifiable. Tetusalawo wa gye tuzaalibwa, weesanga bwesanze nga wazaalibwa mu famire emu, ate tetusobola kulemesa kukula oba kweyongerako mu myaka. Naye waliwo ate ebintu ebirala, okugeza abantu abanywa sigala oba abafuwa sigala alinnyisa emikisa gyo, abantu abalina omugejjo, abali overweight oba obese, nabo emikisa gyabwe girinnyako waggulu. Ebyo bye bimu ku bintu abantu bibasobola okubaako ne kye bakola. Endya y'omuntu bw'obanga olya bubi, nakyo kiyinza okwongera emikisa gyo egy'okufuna kansa ono oba kookolo ono. So zezo ze nandisenga risk factors modifiable, ezo zenjogeddeko, then neziri eziri non-modifiable. Kati olw'okuba nti ffenna non-modifiable tetulina kyakuzikola, kate nga ze zisinga n'okubeeza amaanyi ng'emyaka oba ne family history, kyova olaba buli omu kimukwatako, era toyinza kukirekera oli n'ogamba nze kasita ndi mutono mu size, kasita nze sinywa sigala, kasita nze ndya bulungi, sijja kufuna bulwadde buno. Oyinza okuba nga mu famire wali yabulina newankubadde ng'oyinza obutamanya, kuba wano tulina endwadde nnyingi abantu ze baba nazo, naye n'atuuka kufa nga tewali ategedde nti ekyamusse bulwadde gundi. So kitegeeza nti buli omu yenna aba alina okussaayo omwoyo okulaba nti atangira obulwadde buno
oba bwe buba bwakujja abuzuula ng'obudde bukyali ate n'asobola okuyambibwa. Dokita, tugende ku bubonero buki bye bayinza okulabirako? Obubonero buno kisooka njagala kugamba nti oyinza obutabumanya oba oyinza obutafuna kintu kyonna for some good time naye ate nga kansa ono ali mu kukula. Disclaimer eyamba oyo ayinza okugamba nze ku musawo byayogedde byonna sirinaako na kimu, so sirina kansa oba n'emikisa gyange giri wansi nnyo. Ekyokubiri, obubonero buno obumu ku bwo busobola okwefaananyirizaamu ebintu ebirala nga si kansa ono. So ekyo ate nakyo kiyambe omuntu ayinza okuba nga alina obubonero buno obutatya, kuba mulimu oli ayinza okujjula entiisa n'agana n'okugenda mu ddwaliro n'agamba waayi omusawo okusinziira ku kyayogedde ngenda mu ddwaliro baŋŋambe nti nina kino. So naye kiba kirungi buli omu yenna okumanya. So ebimu ku bisookera ddala okutuukawo kwe kuba nga engeri gy'ofuyisaamu ekyuka, kubanga nagambye nti akaseke kano akatwala omusulo okuva mu kawago okugufulumya wabweru ke tuyita urethra kayitira ddala mu prostate. So bwetandika okufuna kansa oba negejja oba obutofaali bwayo ne butandika okutambulatambula buba bugenda kukosa entambula y'omusulo. So abantu abamu batandika okuba nga tebakyafuuyisa bulungi, owulira omusulo gukuluma naye n'ogenda okufuuyisa nga tegujja, oba bwe guba guzze n'ogufuuyisa ate ne gutaggwaayo, oba n'osigala nga otonnyeza ng'omwami nga bukuluma then si gwe agamba gufulume tekiri mu birowoozo bye naye ate gutonnya kuba gwabadde teguweddeeyo. Ofuuyisa omusulo ne gutaggwaayo era mu kawago n'owulira nga mukyalimu omusulo naye ate nga tegusobola kuyita. Then abamu n'otandika okufuuyisa omusulo ng'omusulo gulimu n'omusaayi. Oyinza n'okubeera mu kisenge mu nsonga z'omu kisenge amazzi g'ofulumya ng'omusajja era nga mulimu omusaayi, ekyo nakyo tekiri nnomo. So engeri gy'ofuuyisaamu ekyuka. Then bw'agenda nga asaasaana okuvaawo n'atandika okulumbagana ebitundu ebirala eby'omubiri ebiba biriraanyeewo, osobola okutandika okufuna obulumi mu kiwato, obulumi mu magumba ag'omu mugongo. Yes, osobola okutandika okusannyalala kuba bw'asaasaanira n'agenda mu mugongo asobola okutandika okunyigiriza spinal cord. Then bw'anyigiriza spinal cord eno, jjukira spinal cord luwaayo olutwala amasannyalaze mu mubiri. Kati amasannyalaze agava mu bigere gayinza okutandika okukosebwa entambula yaago, omuntu n'atandika okusannyalala ebigere. Abasajja amaanyi gaabwe ag'omu kisenge gasobola okukendeera, kye tuyita erectile dysfunction. Abamu babikkako ne bagamba omwami yatomerwa endiga. Actually yemu ku complaints ezisinga obungi abantu ze bajja nayo n'agamba musawo nali bulungi naye kati amaanyi gakendeerera ddala. Bampisaamu amaaso ewaka eyo, kumbe obulwadde buno bwe butandise okukireeta. Bw'agendera ddala nga asensera asobola okuleetera akawago okugaziwa, asobola okutandika okuleetera omuntu okuzimba ebigere, asobola okuleetera omuntu okufuna obubonero obulala bwonna obwa kansa nga omuntu okukogga eyalina omubiri, omuntu n'akogga n'aggwaawo, okufuna olusujjasujja olwa buli kaseera, appetite okukubula. Bw'atandika okugendera ddala ewalala okugeza mu byenda, asobola okutandika okuleetera omuntu okuba nga emmere tetambula bulungi mu byenda, ekitegeeza tagenda kugenda mu toilet bulungi. Ate bw'aba nga anyigiriza ku spinal cord osobola okutandika okuba nga omusulo gukuyitamu buyisi nga tokyaguwulira, ate n'emabega eri number 2 nga oyita buyisi, tekikwetagisa kusooka kugenda mu toyi kuba control eyo nayo spinal cord eno egivunaanyizibwako. So bw'ebanga ekoseddwa ekyo nakyo kisobola okutuukako. Then bw'ayambuka mu bifo ng'amawuggwe, kubeera asobola okusaasaana n'agenda mu mawuggwe, osobola okutandika okufuna obuzibu mu kussa kubanga empewo eba teyita bulungi. Bw'agenda mu bwongo asobola okuleeta ekizimba mu mutwe n'obeera nga omutwe gukuluma buli kaseera, abamu ne bajjamu obulwadde bw'okwesika, tokyalaba bulungi, osobola okuziba asobola okufuna ebizibu ebirala byonna kasita nga asaasaanye. Ebizibu ebyo nga byekuusiza ku kitundu ky'omubiri gy'abeera agenze. Wabula njagala kugamba nti waliwo ebizibu ebirala bingi ebisobola okuleeta embeera y'emu, naye bw'obanga olina obubonero obwo
kiba kirungi n'otwala eddala gwe ng'omuntu okufuba okulaba nti ekireese obubonero obwo kitegeerekeka. bw'abeera kansa ne tuba nga tumukolako nga obudde bukyali. Kyeyanziza nnyo Dokita. Abalina ebibuuzo ngenda kusaba producer ate agulewo amasimu nga bwe tugenda okunyonyoka emitendera ate kansa ono gy'ayitamu na mutendera ki ogutuuka oba stage kyetuuka abasawo ne bagamba nti wano oba beerawo bubeezi naye nga tutuna kye tuyinza kukola. Katulabe ku mitendera nga bwe tufuna amasimu gammwe. Emitendera gino tusengeka kansa okusinziira ku bintu ebyenjawulo okugeza munene bwenkana ki, asaasaanye kyenkana ki. Waliwo ze tuyita ensanjabavu oba lymph nodes. Omubiri gujjudde ensanjabavu zino ziyamba nnyo mu mubiri okulwanyisa obuwuka n'ebintu ebirala ebyenjawulo. So ezo ensanjabavu ezivunaanyizibwa ku prostate atuuseeyo, then bw'aba asaasaanye atuuse kyenkana ki, atuuseewa, agenzeeko mu byenda, agenzeeko mu magumba. So ebyo bye bimu ku bye tukozesa okulaba nti tusengeka emitendera egy'enjawulo. Waliwo emitendera ena, tulina kye tuyita stage 1, tulina stage 2, stage 3, stage 4. Stage 1 kitegeeza nti akyali mutono, tannaba kusaasaana, akyali mu prostate mwennyini mwatandikidde, tannaba na kufuluma bubi kano akagibikkako. Then stage bwe zigenda zikula kitegeeza naye sigenda agenda mu details kubanga ziba detailed nnyo. People may not be able to catch up with that. Naye kyolina okumanya nti stage 1 ye yesookerwako, ate stage 4 bwe bulwadde okubanga bukuze nga busaasaanidde mu bifo eby'omubiri era nga buzibu bwa kujjanjaba. Kye tutayagala gwe kwe kujja mu ddwaliro ng'olina stage 4 kuba bw'ojjira ku stage 4 tuba tetusobola kukola kyamaanyi nnyo okulaba nti ate obulamu bwo bubaawo. 25 ku 100 bafa mu mwaka ogusooka abantu betufuna ku Uganda Cancer Institute ababeera bajjidde mu stage 4 mu mwaka. Omwaka gugenda okuggwako ng'abantu baba 100 betwafuna nga bali mu stage 4, 25 ku bo babeera bafudde. That's a big number. Eyinza okuwulikika ng'entono, but having 25 people die ku buli 100 babeera abantu bangi. Kitegeeza ku bantu 2 baba abantu 50, ku bantu 4 babeera abantu 100. So that's quite a big number. Kyova olaba nti tusalawo ne tusomesa abantu okubanga basobola okumanya ebintu bino ne tubategeera ng'obudde bukyali. Katufune ate ku masimu waliwo ebibuuzo wano byenfunyewo naye biri ku kansa w'amabeere bannange. Katusooke tufune ebya prostate cancer. Mbasuubiza bonna tukyalinawo obudde tugenda kuddamuko ebitonotono ku kansa w'amabeere. Abali ku WhatsApp 0788140741. Bw'oba oyagala okukuba essimu eri 0200 904010 oba osobola okugenda ku WhatsApp ku Facebook page yaffe Luganda TV Uganda. Ate tugenda kuba tufuna ekibuuzo kyo. Ensonga enkulu twagala tulabe engeri ki gye tuyinza okwewala. Tulabye abantu bangi nga batya okujja mu ddwaliro for so many reasons. Oba oli ajja kugamba sirina ssente oba they will give you a reason. Naye tugenda kuwulira okuva eri omusawo n'okusinziira ku byava otunyonyola. Lwaki kya mugaso nnyo okujja mu ddwaliro wadde obulwadde tonnabufuna. Lwaki olina ogamba akagende just nkebereko. Abamu bagamba bw'okebera n'okebera ojja mmala ofune ky'oyagala ekyo ky'okebera. Sisuubira nti kituufu. Naye katulabe ngeri ki treatment eri etyafa abalowooza nti ne bwe bangamba obulwadde nti mbuyina ssente sijja zisobola kati kangume mbeererewo. Ate tulabye abo be bakebedde obulwadde nga babulina naye ne batayogera in the name of sagala kumenya bantu, sagala kutawanya bantu. And they don't take an extra mile to go for treatment. So tubuulireko mitendera omuntu gy'ayitamu okufuna obujjanjabi. Ate abatya ebbeeyi nti kansa wa bbeeyi. Okay, hello. Oh, James Paul. Hello.
kati nanjagadde okumanya musawo amanya go nawa gy'osinzidde andikawo empyo wano amanya James Ponsobuga ekibuuzo kyo James prostate ono sign ki esooka ku musajja kwasobola okutegeerera program singani yatandiseeko dda naye nga ndi so interested mu kyo sign ki esooka omuntu kwayinza okutandika okuteeberereza kino alabika ayinza okuba prostate cancer tweyanziza nnyo James ate musawo kakuddemu katono kati tube nga tweyongerayo kabonero kyakasookera ddala nga bwe tugambye nti akaseke kano akatambuza omusulo kayitira mu katungulu kano oba mu prostate eno so obubonero omwami bwasooka okufuna buba bwekuusiza ku ngeri gy'afuuyisaamu engeri gy'ofuuyisaamu ekyuka omuntu eyafukanga obulungi kati bw'ogenda okufuuyisa omusulo teguggwaayo bw'ogenda okufuuyisa omusulo gusigala gukyatonya wadde omaze okufuuyisa emirundi gy'ofuuyisa gyeyongera omuntu yafuuyisanga emirundi 3 olunaku ogenda okulaba nti olunaku luggwako ng'ofuuyisiza emirundi nga 10 ofuuyisa omusulo nga gulimu omusaayi kayinza obutajja kamu naye obubonero bwonna bugiramu kasita bubanga bwekuusiza ku ngeri gy'ofuuyisaamu ekimu ku bintu bye tusooka okulowoozaako mu musajja okusingira ddala ng'akuze bwe kiba mu muvubuka omuto myaka 18 tulowooza ku prostate naye kasita obeera myaka 45 kugenda waggulu ekisooka okutujjira mu bwongo ebeera prostate naye waliwo embeera eya prostate okugejja nga si kansa kyova olaba era gwe nga omuntu tosobola kukozesa bubonero okumanya nti kino kyolina kansa oba prostate cancer naye wemba wakumuddamu directly obubonero bw'osooka okufuna buba bwekuusiza ku ngeri gy'ofuuyisaamu ekyuka fuuyisa musulo butaggwaayo kusigala nga gukyakuluma kusigala nga gukyatonya ebintu bwe bityo yes then ziri endala ziba advanced ne bigenda nga bijja mpolampola amaanyi g'omu kisenge ne gakendeera n'otandika okulumizibwa mu kiwato oluyinza okufuuka incontinent nga stool ayita buyisi oba omusulo guyita buyisi tobirinaako control amagulu gasanyaladde okusinziira ku ngeri gy'aba asaasaanyeemu ne speed kwasaasaanira mubamu asaasaanira ku speed y'amaanyi ate mu balala asaasaana mpolampola Hello mama. Yes sir, amanyako nawa gy'osinze. Amanya Charles Mulindwa mama. Charles Mulindwa oli doddawa? Sinzidde na Semuto. Abe Semuto batulabe. Wow, waliwo omwana myaka 5. Naye afuka buli dakiika wayita edakiika nga 5 oba 10 n'addamu n'afuka naye simanyi oba kiba ku ki. Mulenzi. Kale mwami Charles omusawo kakuddemu. Waliwo ensonga nnyingi ezisobola okuleetera omuntu okufuuyisa naye bwe babeera abantu bakulu nga bwe ŋŋambye emyaka 45 kugenda waggulu tulowooleza mu prostate naye bw'abeera mwana muto ng'oyo kiba kirungi n'atwalibwa mu ddwaliro n'akeberebwa omusulo n'akeberebwa waliwo obulwadde bwa sukaali nabwo busobola okuleetera omuntu okufuuyisa kye kimu ku bintu singa omuntu atandika okufuuyisa lwakuba waliwo obubonero ate obutambulirako nti afuuyisa alumizibwa ennyonta eya buli kaseera enjala emulumira kumuukumu n'ebintu ebirala so asobola okuba nga sukaali kitegeeza nti sukaali waalina okukeberebwa busobola okuba obulwadde obuwuka bw'omusulo bwe tuyita urinary tract infections obusobola nabwo okuleetera omuntu okufuuyisa so mu mwana oyo mazima ddala newankubadde simulabangako nyinza okubuulira ne confidence almost 100% nti ekizibu kye talina prostate cancer oba prostate yetegezze naye ekizibu kyalina kisobola okutegeerebwa mu ddwaliro ayinza okuba nga urinary tract infection newankubadde nga teziri common mu balenzi naye zisobola okubaawo ate bwe ziba nga ziri recurrent ayinza okuba nga omwana mu system ye etambuza omusulo erinamu obuzibu mu balenzi kasita ofuna omulenzi ng'afunaafuna UTIs kiyinza okuba nga mu system ye etambuza omusulo erinamu obuzibu nga yazaalibwa nakyo ekyo nakyo tuba tusobola okukikolako naye nga eyo si prostate cancer nga omulamwa gwaffe bwe guli olunaku olwaleero. Tweyanziza Dr. Omukubi yenna about Dr. agende ku UTI ne diabetes ne tujja funa obudde tutunuleko mu diabetes
type 1 w'abaana oba ne UTIs mu baana. But meanwhile, tukyayogera ku prostate cancer. Ayina ekibuuzo abali ku WhatsApp 0788140741 bw'obanga osobola okuba ate namba kweri ku screen. Onagamba njagala genda ku bali ku WhatsApp. Bw'osindika message ku WhatsApp nsaba ontereko erinnya lyo nawa gy'osinzidde. Njagala okutegeera abalabi bange bali mu bitundu ki. Tuyinza okujja ne tugamba sho tugenda gikolera Kawempe, tugenda tomanya. Kale onagamba so many times I urinate, I feel pain in my penis. Okay, Abby, thank you. Tugenda kuba ate tukuddamu. Sikyakatusooke tumuddemu Abby. Buli wafuka awulira obulumi mu penis ye. Nsuubira nti ayinza okuba nga akyali muvubuka. Waliwo ebisobola okuleetera omuntu okulumizibwa. UTI kyekimu ku byo. Busobola okuba obulumi, kusobola okuba okusiiyibwa, kusobola okuba nga omuliro ng'oli mu kufuuyisa omusulo guno. Then busobola okubeera n'obulwadde bwe tuyita STIs, sexually transmitted infections. Obulwadde bwe tufuna mu kwegatta nga bukosa ebitundu ebyekyama, so nga omuntu oyo bw'alina. So bandibadde ogenda ne bakebera omusulo. Ba UTI bajja gikonfaminga. Naye omusawo era alina ebibuuzo byasobola okubuuza nakugamba nti lifestyle yo gwe ey'okwegatta eri etya. Tuyinza okubuuza oba in your penis muvaamuko amazzi amalala amabi, ebintu ebyo obwafunako kumabwa mu bitundu ebyekyama. Ebyo byonna biba bitusobozesa okumanya oba kyolina bulwadde bwa mu kisenge buli sexually transmitted oba UTI, naye era nga obujjanjabi bwonna bubaayo. Osobola okufuna obulumi, osobola okuba nga ofuuyisa. So ebyo byonna biba bisoboka. Okay, toyanziza Dr. Katugende onagambye hello Dr. nze Edith ate omukyalo olabira ku kintu alina prostate. Edith kyeka wakatwegatako ne Dr. Kakudde mu dakiika ntono. Edith n'abalala bonna abayinza okuba mu ttuluba eryo abakyala tebalina prostate. Kyova olaba nti bwe tuba tujogera mu Luganda tuteekako akagambo basajja nti akatungulu k'abasajja mu ntandikwa nagambye that's not to mean nti n'abakyala balina akaabwe, naye prostate esangibwa mu basajja bokka. Omulimu gwekola okufulumya amazzi ago agatambuza enkwaso. Kati mu abakyala olw'okuba nti temukola nkwaso, temwetaaga amazzi gatambuza nkwaso, temulina prostate, kyova olaba temusobola na kufuna prostate cancer. Ng'abasajja bwe batalina cervix oba mulyango gwa nnabaana. Okay, toyanziza. Hello. Hello. Yes, seba amanya go nawa gy'osinzidde abasajja musanyisizza olwaleero. Jonathan kamanyire nkubidde Lugala. Jonathan abeerugala oba ndabira ekibuuzo kyo Jonathan. Ekibuuzo kyange kakati ebigere birimu omuliro n'ekirala akanwa kakala nnyo. Okay. Akanwa kakala nnyo ndimizibwa n'emukifuba munda. Kakati ekyo kiyinza okuba kikeekamu ku bubonero bwa prostate. Okay, omusawo kakuddemu. Nkale nyala. Toyanziza Jonathan abeerugala ate bandabire alumizibwa nnyo kamwa kakala nnyo. Kakati obwo si bwe bumu ku bubonero obusookerwako omuntu bw'ayinza okufuna singa abeera nga alina obulwadde buno bwa prostate. Of course ayogedde ku kusannyalala ebigere nga ke kamu ku bubonero bwe nayogeddeko, naye ate si bwe busookerwako. Waliwo buno obusookerwako omuntu bw'asooka okufuna. Bw'otuukira okusannyalala ebigere kitegeeza agenza agejja atandise n'okunyigiriza ku buwaya buno obujja amasannyalaze mu bigere obugatwala ku spinal cord. Naye bw'obanga ofuna obubonero obwo bwakufuuyisa akamwa kakukala, ennyonta ekulumira kumukumu, abamu enjala ekulumira kumukumu, osannyalala ebigere, ofuna obuntu obukufumita mu bigere, abamu bafuna n'ekifu ku maaso, buyinza okuba obubonero obulwadde bwa sukaali owa waggulu bwe tuyita diabetes mellitus. Busobola okukwata abantu bonna, abakulu n'abato.
so kyandibadde kirungi okugenda mu ddwaliro ne bakeberako sukaali wo sukaali basobola okumukebera ne bwe ba clinic ekuli okumpi tebatira museera nnyo clinics ezisinga ndowooza zisaba 15,000 nga omanya sukaali wo wabeera ayimiridde ayinza okuba nga sukaali ate bw'aba nga si sukaali era tuba tusobola okunoonyereza ne tumanya ki ekireese obuzibu buno. Ayogedde kulumizibwa mu kifuba. Yes, omuntu alina prostate cancer ng'asaasaanye nga bwe nabagambye nti asobola okusaasaana n'ava eno wansi w'olubuto gy'abeera oba gy'atandikira. Hello. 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 Yes, please. Jebaleko. Kale sebo jebaleko sebo amanyako na wajjo sinzidde. Bampita Mukululumala okuva Entebbe. Mukululumala okuva Empereerwe. Ekibuuzo kyo sebo? Ekibuuzo ekyange kyembuuza kuva ku ki okuba nga nvaamu amazzi nga gookya omukyala? Gookya omukyala. Kale sebo. Ng'amazzi ago gamwokya nnyo. N'okukala ku mutwe ne gufunyala kabonero kyako. Kale sebo. Omusawo kaate kaakuddemu. Lwakuba nti challenge eriwo tuyinza obutasobola kufuna interaction eyo kubuuza mu bibuuzo bya njawulo ebimu ku byo oyinza obutaba comfortable kubyanukula ku mpewo naye oba oliawo kyenandiyagadde okubuuza kyandibadde nti wakegatta na mukyalo oyo yekka oba waliwo omulala gwali wegasseeko naye then bw'obanga walina omulala gwali wegasseeko naye yakugamba ekizibu kye kimu nti amazzi gamwokya kuba oyinza okusanga nga ono omukyala ate yalina challenge oba oliawo alina amabwa oba alina obulwadde buno obutambuzibwa mu kwegatta ebintuntu bwe bityo nga yafuna obulumi obwo oluvannyuma lw'okwegatta oba nga bwe muba muli mu kwegatta amazzi ag'omu kisenge ago agayambako ku lubrication tegamala bulungi so olwa friction eyo ne kimuleetera okufuna engeri y'obubwa so wootuuka okumalira nga alina obubwa obubeera irritated n'olowooza nti amazzi go gwe ng'omwami ng'egamuleetedde obuzibu ate nga ekizibu kiva ku sayidi eri so nyinza obutakuwa conclusion emala kubanga siraba nkunoonyereza kwonna kulaga nti omusajja asobola okufulumya amazzi agookya wabula nyinza kukyekuusiza ku kiri nti ayinza okuba nga oli asiiyibwa oba ayokyebwa waliwo ekitali kituufu ekigenda mu maaso. Ekirala ekyokukakanyala busobola okuba obulwadde bwonna obwekyama waliwo obulwadde obwo sexually transmitted infections obusobola okukosa omutwe then n'obusajja bwonna ne kuleetako amabwa oba kukakanyala oba butulututu oba bintu ebyenjawulo so ekikulu kya byonna kiba nti waba nga waliwo obuzibu kujja mu ddwaliro ne tukeberako bwe ntunulako nsobola okumanya nti ekireese kino kyekino nkubuuza ebibuuzo ebirala ne manya ekireese obuzibu buno kyekino naye nga obubonero bwonna bw'oyogedde obubiri si bubonero bwa prostate cancer oba kokolo w'akatungulu k'abasajja. Okay, tweyanziza nnyo Doctor. Ngenda kubanziramu ngenda kusoma messages entono ku WhatsApp kuba obudde waffe butambudde. Tugenda kuba tumaliriza waliwo ambuziza ekibuuzo ate n'ekyo tuyinza obutakiddamu. Okay, onagamba nze Mathias Wakiso mbuuza nti nga nvaamu amasira wansi n'okulumizibwa mu kufuuyisa oyo abeera prostate. Mathias Wakiso. Ndowooza abantu bangi basombuyibwa sexually transmitted infections era ndowooza wajja kubaawo bwetaavu obw'okukola session yonna nga eyogera ku sexually transmitted infections. So maybe, okay, sorry doctor, oba tusooke tuddeyoko emabega katono kuba ebibuuzo abamu bye babuuza byekuluusanya ne ku ndwadde endala. Just take us through the differentiations
diagnoses oba endwadde ezeefaananyiriza nti oli bw'anaalabikana akabonero mu STDs gye kali ate ne prostate gye kali nti omuntu talina kulowooza nti prostate nga bonagamba nti nfunye omusujja like fevers guno omusujja gwansi. It could be typhoid, it could be any other thing. So nono prostate cancer ayina endwadde endala ezaagala okufaanana mu bubonero. Yes. Kakati esingira ddala okuba common tugiyita BPH. Kyetugamba nti benign prostatic hyperplasia oba hypertrophy. Ebanga prostate egezze. So egejja naye nga ate tegezerwa kansa. Newankubadde nga kansa asobola okugireetera okugejja naye esobola okugejja nga ate si kansa wabula ng'egezze bugezzi ng'omuntu bw'anaagenda mu gym n'asitula ebyuma n'akola akanyama n'agejja omukono naye ate nga sigamba nti omukono guliko kansa. Ate ng'omulala asobola okufuna ekizimba ku mukono ne gugejja nga kansa yakireese. So waliwo n'obwo obulwadde buli so common. In fact almost buli musajja bw'agenda akula n'asoba mu myaka 5 prostate ye egenda egejja. Gy'okoma okugenda nga okula mu myaka ne prostate yo gy'ekoma okugenda nga egejja. Naye ate si buli omu agejja prostate nti amala n'afuna kansa oba prostate cancer. So differential esooka oba obulwadde obuliraanyeewo obusookerwako omuntu bw'asobola okulowoozaako bwe bulwadde bwa BPH, benign prostatic hypertrophy, bwe tusobola era okukolako mu ddwaliro tusobola okugitoolako ne tugikendeeza ate bubeera nga koze okusalawo tusobola n'okugijjira mu ddala yonna omuntu n'abeerawo n'asigalawo nga mulamu ate. So ekyo kye kisooka. Ekyokubiri obulwadde obuleetera omuntu okufuuyisa buno bwa urinary tract infection nti omuntu agenda kufuna obulumi ng'afuuyisa agenda kufuuyisa ayinza obutamalayo omusulo guyinza obutaggwayo. Ebintu ebyo byonna bisobola okuleetera omwami okufuna UTI esobola okufaananamuko BPH. Newankubadde nga UTI zino teziri nnyo common mu baami naye era zisobola okubaawo okusingira ddala mu baami abalina obulwadde bwa sukaali oba bwe tuyita diabetes mellitus. Osobola okufuna ekizimba ewalala wonna kasita kiba nga kiriraanyeewaawo ne kireeta obubonero obufaanananga obwa prostate. Toyanziza Dr. Munsansiro budde essaawa zidduka madame tunayogera ku bintu bingi naye munnange obudde naye musisa agamba nze Dr. ebigere bikumamu omuliro ekiro n'okufuyisa omusulo ogwa brown kiva ku ki oba musisi Dr. agenda kuddamu waliwo nagambye semen allergy is called seminal plasma hypersensitivity, so that man's wife could be allergic to semen. Thanks for that show. Then I think it's the same person. Does vibration of the testicles a sign of prostate? Help doctor, because it disturbs my husband so much. Thanks. Okay, semen allergy. Ani yatubuziza ekibuuzo ekyo yabadde mwami Jonathan oba lumale empererwe. Then onagamba, does vibration of the testicles a sign of prostate cancer? Vibration of the testicles. Bwe mba ngezezaako okukitegeera kyategeeza it's hard to comprehend vibration of the testicles. It's not so common, but kisobola okuba nga kireetebwa kintu kirala kyonna wabula si prostate cancer. Seyanziza. Then waliwo oyo agambye hypersensitivity. Yeah, yes, that which the I think wife might be allergic to the yes, semen. I think oyo musawo. And yeah, people can be allergic to anything in nature. Even semen. Anything in nature. So enfuufu, obunyogovu, empewo, obungo obuva ku bimu, anything. So if someone is quite that unlucky nga bwe kityo bwe kiri oba oliawo. Naye of course history asingako awo aba asobola okutuleetera okumanya. Kuva ku mukyala n'okuva ku mwami. Omukyala ayinza okugamba nze bwe neegatta n'omuntu omulala yenna mbeeroke naye bwe neegatta n'ono wenfunira obuzibu. So we can come to conclude nti oba oliawo wali hypersensitive
Thank you so much. Nsaba mu budde tebunganya, but keep those questions coming. Tomanya kulokusa tuyinza okugamba ate tusigale ku prostate, so just keep the questions coming through. Njagala tuddemu ekyamusisa akuma omuliro mu bigere ekiro ate n'okufuyisa omusulo ogwa brown. Waliwo ebintu bingi nga ebisobola okuleetera omuntu okuma omuliro mu bigere, naye ebiseera ebisinga amasannyalaze gaba tegatambula bulungi. Amasannyalaze gayinza obutatambula bulungi olw'okuba nerves zino ezigatambuza zifunye obuzibu oba omusaayi engeri gye gutambulamu oba tegutuuka bulungi oba teguvaayo bulungi mu bigere, so ebyo byonna bisobola okuleetera obuzibu. Nerves zisobola okukosebwa kasitebera compressed. Katugeze waliwo ekizimba ekigicompressinze kati mu prostate bw'asaasaana n'atuuka ku nerves ezo aba asobola okuzicompressinga omuntu n'akuma omuliro. Naye ate waliwo n'ebirala bingi kati ng'obulwadde bwa sukaali buli very common, abantu abamu bwe businga okubaleetera, then abamu bafuna ebirungo mu mubiri ebimu nga tebimala bulungi, still nerves ezo ne ziba nga zikosebwa. Omusulo okubeera ogwa brown kisobola okuva ku bintu bingi, era obutanywa mazzi, ekintu ky'onywedde bwe kiba kya brown, still osobola okufuna ekizibu ekyo. Buno obulwadde bwa UTI, sexually transmitted infection, busobola okukyusa kala y'omusulo, so there can really be a lot of things. Tetuyinza bimalayo. Just one more person abamasimwa abagala okuba. I think I'm done with the calls, but katuddemu Dennis okuva Kabowa. Dennis agamba, I experience premature ejaculation and sometimes I fail to erect. What could be the problem? Tugenda kusembayo nawe Dennis. Premature ejaculation. Premature ejaculation kitegeeza atuuka ekiseera okumaliriza nga abadde tannayagala oba nga si time entuufu ne munne gye yandiyagadde. There can really be a lot of things. It can even be in the mind. Kisobola okuva ku muntu gw'oli naye. Probably at that time you are not attracted to them, oba embeera gye mulimu olina muka muntu sawa yonna batukwata oba wonna wooli si we wantu ewatuufu, so kisobola okuva mu birowoozo, naye ate kisobola n'okujja olw'ensonga ez'enjawulo. Kati nga bwe twayogedde prostate cancer asobola okukireeta, sukaali asobola okukireeta, abamu abalina amalagalagala ge bakozesa kisobola okubireeta, so wabaawo ensonga nnyingi ezisobola okukireeta, naye okumanyira ddala oba ojja mu ddwaliro ne tukubuuza ebibuuzo ate ne tubaako n'enkebera gye tukukeberamu. Tweyanziza Dr. ogenda kuba otusiibula abalabi bange abalungi abakubye amasimu. James Paulo okuva Kawempe, Charles Mulindwa, Jonathan Lumala okuva Emperere, Jonathan okuva Luganda, Dennis okuva Kabowa, Matthias, Edith, buli omu ababadde ku WhatsApp n'abadde ku calls. Thank you so much. Mwebale nnyo ne Crocsat wetuli buli lwakusatu okuva saa 2 mpaka saa 3 tubeera wano nga twogera ku nsonga ez'obulamu. Osaana okunsindika message n'ongamba gift njagala oleeta omusawo ayogera ku kintu bwekiti. I'll be so much grateful. You would have done my work so easy. So bw'oba olina ensonga ng'ogamba ne gift bbanga lyonna program eno lyebadde. You've never done this topic. I promise you we shall make it a point to bring you an expert in that particular field. So kagende omusawo atusiibule ate tubenga tweteekateeka okuyingira mu weekend. So babadde bagoberezi balungi, njagala kugamba nti oluvannyuma lw'okulaba okusomesa kuno ate baako kyokola. Gwe ng'omuntu katugeze oli mwami emyaka gigenderedde 45 n'okugenda waggulu, fuba okulaba nti waakiri ofunayo olunaku lumu mu mwaka ogende bakkebereko. Okkebera kuyinza okuba as simple as omusawo okukwata prostate weeri okufiiringa oba weeri, oba bwe kiba kyetaagisiza ne tukujjako n'akasaayi ne tulaba oba ebirungo biri prostate byefulumya biri waggulu, ate ne tusobola okuba nga tukwadvisinga. Then gw'ow'emyaka egya wansiko oba atalina bulwadde buno, still naawe olina ekyokukola, fuba okulaba nti obeera bulungi, weewale omugejjo, fuba okulaba nga olya ekyetaagisa, ate osobole okulaba nti tofuna bulwadde buno. Nsigadde nga ndi muwanguzi Shadrack, omusawo okuva mu Health Torch Uganda. Mbaagala nnyo, Mukama abankuumire. Koza akasembayo njagala okutumira omwami n'omukyala Kalute
they are watching. They told me they are watching. They called me before the program. Mukama abampeera omukisa ne baby wamwe gwe mwakazaala. Sayanziza nnyo abalungi abaagalwa aba